olunakule gwe lyati lyabaddeka abantu 3-4 ngalitiseko ne sauzi bya maguzi omabadde amanda emmere wamu n'ebirala lyayise mu nyanja na lubale bwe lyabadde liva mu bitundu by'ekalangala nga ligenda kasenyi bwe bwawungeredde olunakule gulongo omuwendo gw'abantu abafidde mu nyanja buli omu ayogera gugwe wabula olwaleero poliisi ekakasizza nti abantu 3 ebanyuluddwa nga bafu ate abalala 9 ne bataasibwa nga kati poliisi eri ku muyiggo wakulonya abantu 20 abakyabuze wadde omuwendo gw'abantu buli omu ayogera bibye naye namba gye tuyinza okugamba nti babadde 34 buli yaato kuva jjo ne paka kati wenjogerera abantu 20 bakyabuze 9 babataasizza Polisi egamba nti embeera y'obudde wamu n'okutika akabindo bye byaviiddeko eryato lino okweyiwa mu mazzi. Kigambibwa nti era eryato lino oba ekivudde ku kabenje okubaawo nti eryato ebadde etisse nnyo ate ne obudde ebadde mbi bad weather. Naye polisi batimya police marine abamagye abalwanyisa nvubambi ne batuze bakyali muyiigo bagezako okutaasa abantu Polisi wansi wa ssekamwewaayo mu kampani Emirambo Patrick Onyango esabye abatanda bakufunako bantu baabwe nti babeere bagumiikiriza kuba polisi okumaze eri ku muyiigo gw'okubazuula mubeere bakkakkamu nga tukyagenda maaso n'okukola kintu kyonna ekisoboka okulaba nti abantu bano tukola ki tubazuula Polisi egamba nti erina abasirikale b'okumazzi bayite mu marini abamala obulungi wabula embeera y'obubenje Katonda yagyesigaliza kituufu tulina abasirikale aba marines n'abamagye abarawuna ennyanja okulaba nti tewali obuzibu obugwamu naye accident Polisi ekubiriza abantu okweyisa obulungi entambula kebereya ku mazzi oba ey'okulukalu kuba guno mulimu gwayo gw'okubasomesa era tejja kukoowa kutiika batika nnyo eryato zino beyond capacity ey'okubiri waliwo ekiseera oba obudde nga obudde mbi bagye tuyita bad weather ebiseera ebyo obudde tutera nyo kukola ki okufuna obubenje nga twagala kukubiriza abantu omulaawo baddala batambulira mu mazzi anti temutika nnyo eryato